Wezitukide saa mkago lwaleero nga bannantameggwa b'empaka za East Africa University Games abandeje University balangiriddwa ku buwanguzi bw'empaka zino nate. Bano baadde bakawangula emidaali 86 naye nga kuliko zaabu 3-1, feeza 2-5 n'ejja 3. Ate twajja wano nga bachampiyoni b'empaka zino kubanga ekikopo kino ffe tukirina nga tumaze n'okukiwangula enfunda za mirundi ena. Kale tulowooza nti tuberedde ddala bantu batuufu okulaba nti tuwangula empaka zino. Abakyambogo University babadde babaddiridde n'emidaali 2-1 naye nga balinako ejja zaabu 15, feeza 4 wamu n'ejja 2. Kinyata ye University ya Kenya esinze okukola obulungi mu mpaka zino bw'esobodde okuwangula zaabu 7, feeza 10 n'ejja 10. Wabula ng'empaka zikomekkerezebwa olwaleero, Uganda Christian University ewangudde ebikopo bya basketball byombi, eky'abawala n'eky'abalenzi. Empaka zino zitegekebwa buli luvannyuma lwa myaka 2 nga zeetooloola mu mawanga ag'enjawulo.